abaana b'abantu Metron, look at that. I don't know what you do, Mama. Look at that, eh? Again, studying our gamba, what? Teach jokes of. I think wansi wakatata nga kirabika either bayiyewo petrol or something of the sort. Kati tulinde kulaba police kyenaazuula naye ng'ekizibu kiteeka okuba gebadde nga petrol. Kati gwotegedde sanga mmeka? Mbaddewo omuliro gukutega anti kubanga sisula mu doomu y'abaana badde saawa zibadde zigenda 6 obudde badde bukyali. Nze kasita oyo akubye enduulu ffenna ne tubuuka mu mayumba gaffe ne tugendayo. Naye tugendayo gatutaasaki omuliro nga guzinzeewo emiryango gyonna. Obudde bwadde bukyali. Mudo mubaddemu abaana nga bameka? Oyo metro nakubuulira namba y'abaana babiri. Kati weewulira otya ggwe? Kati ngenda ntereera abasoba pressure egenda ekakana naye nzize wano nga ndi bubi. Badde manyi tesaawa yonna nange egenda. Olowooza omuliro guno guvudde ku ki? Anti kuteebereza tayinza okuba nga badde petrol. Si masanyalaze kubanga amasanyalaze side eriko amasanyalaze installments y'amasanyalaze yonna yeesembyeyo okukwata. Awali main switch, awali sockets metro n'oyo atudde awo kwagololera engoye z'abaana yeesembyeyo okukwata. Doomu y'abaana mwe basula omuliro mwe guvudde ate nga teri soketi yonna okugyako just buswiki w'amataala ate bwe buli waggulu ate ng'omuliro guvudde wansi. Omuliro guvudde wansi. So mu kuteebereza kwaffe kubeera kuteebereza muyinza okubaamu obutujju bwa petrol. Mugenyi kyabadde agenda okujja ku Lwokutaano? Muwala wa Queen wa Bungereza naye akafa Elizabeth. Yabadde agenda okukola ki? Yabadde agenda okujja ku ssomero. Mwanyina kabaka wa Bungereza aliko kati King Charles. Mwanyina yennyini. Queen Elizabeth yazaala abaana 4, abalenzi 3 n'omuwala 1. Kati oyo omuwala yabadde agenda okujja nebba. Birmingham police yali ku Lwokusatu okuva e Bungereza. Yajja nerawuna ekifo ne batugamba omugenyi agenda okujja tateekwa kwogerebwa kiteekwa okubeera kyama kya nnyo kubanga asikiriza obutujju. Mulirowooza guvudde ku ki? sina kyensobola kugamba nti kikino kuba ebitundu ebirimu main socket byebisembyeyo nga loomu yange gyensulamu nawali mu siitingi. Bazadde babadde batuukira nga wewali main socket ebyebitundu bibyo ebisembyeyo. Gusookedde mu ddoomu awatali nti oba kintu kikino kyamasannyalaze okuggyako switch. Otandise sanga mmeka? Saawa zibadde 6. Otandise ogguwulira? Kuba tugenza otunula ku ssimu wayiseewo eddakiika 3 nga oli abadde n'essimu kuba eyange eyiriddemu babagamba zirimu kusanvu. Kakitegeeza kutandise ku 6 nga kitundu awo ba 6 gwennyini.
Francis Kinubbi mukulu w'essomero. Ate agago Charles Nkusi okulangani nga board member w'essomero lya bamuzibe. mbulyako erinnya lyo nekyokola ku ssomero. Amanya abantu kyatuma still innocent. Kusomera nali musomesa kusomera awo naye kati sikyasomesa awo naye ndi mukwano gw'essomero zibadde ssaawa namaliro omusanvu awo nsobosa kubeerwa chairman w'essomero wa management yasoose okunkubira aba yakunkubira bwati ne headmaster nankubira ezokugamba nti abaana bayidde omuyidde abaana bayinza okuba bafiiddemu kati nenkubidde naye ate kankubira bwati noli ali ku management naye bwana nkosi naye nankubira nemugamba okujja emotoka nenvuga netugendayo tulekigenda maaso sogenza okutuuka ate nga tusanga ate ne headmaster naye nga pressure amukubye tugamba kati kumuvuga kumuleeta wano mu ddwaliro so byetusanzeewo nekibinye wange sisomero lyaffe. Onoda tonamulaba onoda tonamulaba wakayira amazzi oyo ali awo muntu oyo mwana oyo wansi wano oyo mwana omulala wuuli wali ku kitanda abalala bawali wuuli wali ku kisenge. Mukono
batandise ssaawa 6 Tano. batano Kubanze bantuuseko ssaawa 5. kitegeeza ng'ezo ffene Tandise ssaawa nga mmeka? Omuliro ogutandise ssaawa 5. Nze bantuuseeko ku ssaawa 5 n'eddakiika nga 2. Oli n'antegeeza nti abaana bayidde mu ssomero. Essomero likutte omuliro, abaana bali mukulu. Awo tudduka nsanze ne bannange bagezaako okwogera okutaasa naye nga tewali kintu olw'omukka omungi nga tolina ngeri ki gy'oyingira kutaasaako okuggyako abo abatono abawonyezeddwako ababala obubazi ate nga baana bato bamuzibe nga nabo tebalina ngeri ki gye beetaasa kufuluma. Olowooza mubaddemu abaana nga bameka? Siyinza kuteebereza kuba era nakati tetunnaba kumanya tujjako nga tubuuzizza sitaafu. usanga abasirikale ne bambuza omubuusa nimbalagirira mukibeeni emisinde gino wotulabide kutuusa wanene naye ekitalo nnyo eky'abaana ekitalo nnyo eky'abaana Pull! It's just doing the right machine. We are going to go back behind the other side. Naye mulowooza omuliro guno guvudde ku ki? Muzeeyi? Omwami ate muli tokati ziri eno wa metro tokate gutandikidde mbu wali ku madiro Gutandise ssaawa nga mmeka? zankubira ne kusaawa 6. Adadazawa mwana omukazi adadazawa muzadde wowe badanga turagewa badanga Francis oragewa tata badanga Francis oragewa badanga Francis tata omuzadde lyabirowooza tata tebucha agambe ekiro kimberedde ki kumba omwana we yasiridde omuliro gukutte nga ssaawa zibadde 7 kubanza nebase 6 ndwawo ku TV ssaawa zibadde 7 nebase saa 6 nensooka nfuluma oba ndooza kibaddewo ki nenfuluma olwaka yunifoomu y'omwana mbadde njanise wali tonda wange kino Mama amanyako gwani? Amanyako nguleete kinumbi mukama Muzadanga kizibe cyange cyandisigadde wao ejo muzadanga kizibe cyange tugenza okujja n'obuyisigadde wotata naye abaana bafudde Muliro guno olowooza guvudde ku ki?
abakulabyeko bennyini bagagwa atandikidde wansi ate awatali waya awatali soketi awatali kintu kyonna akasenge mugatandikidde temuli masannyalaze mwegali naye nga tewali waya ziri awo ne soketi kakati tetumanyi olowooza abaana nga bameka abagiridde omu oli asobola okubategeera ne bametu amannya go maama gwani omwanya nze getwidanswa eno ani getu danswa oli mutuuze embeera kanga bwe kibatuuseeko kino kyogerako ki tuduukidde buduukizi kati twebaza tumanyi etuwulira enduulu muwulidde enduulu nti ki kale n'emmotoka zeetala pikipiki ati kiki ekiri eno nga bagamba nti ki ngabanga bamesana yomulugeekutte naffe netutambula netujja netutaasa netuyayiwamuko ku mazzi tutakirizaako era nga bwolabye ekibadde naye olowooza abaana nga bameka gwe olowooza abaana bo sinza kugamba nti omuwendo guli bwe guti naye ng'abaana bawezeeko abafiiridde mu muliro guno bafiiridde mu muliro naye baabo weda bwe basomba abaana abalamu tukutendooza nga munaana naye mulowooza omuliro guvudde ku ki hajati olowooza omuliro olowooza guvudde ku ki omuliro kosi bamba sinza kugamba bali guvudde ku kino bagudiro naye guteereeza okuba amasannyalaze ani sebuli bajjirabe tuzze wano nga batubuulire twali ku stage essaawa zibadde nga 6 mulongo n'atugamba kimuluga tugudde ekikangawo abaana bafudde bangi nnyo netuvuga netujja tugenza okujja wano nga liwo bali bajjemu abalamu netubaddusa mu ddwaliro kweroma naye ngaessaawa zibadde nga 6 abalala nga bazikiza amazzi nga bazikiza omuliro naye nga mukuzooka okungi nga basimaze olwedde okufa mwebali muno mwebali omwo naye nga bafudde bebasinga obungi abalamu balinga 8 abatakiriziddwako taata omuliro abaweda be basomba abaana abita ali kiggundo netunula eno timu bodaboda so no nga tugambye waliwo abalidde omuliro bakiri kubanga nakababoda nekyo tukiko omusajja wa mbiro esaze totwala abalwadde aza kukuba bifaananyi bakitegeeza ki ekyo werona baana nga bameka olowooza bagiridde mu muliro guno samanyi muwongo baliwano tera nga 18 olowooza omuliro guno olowooza guyinza okuba nga guvudde ku ki nze simanyi yali badde kufa emmotoka ezikiza omuliro tesobola kubeera ng'eva mukono nejjeeno ogamba etuukirayo mu ddakiika meka omuliro gwatandise na mu ssaawa 5 mwakati egenda okuja abazikiza olwedde omuliro olowooza omuliro guba essaawa lwanya olwedde zibadde kaga gwenyini Ndio twaganye Anastasia yebase gwe Aneti owulira bulungi empulira njagala mazzi
Tooke.